Mande, ennaku z'omwezi 5 December, abasabaza abatamanyiddwa bapangisa boda-boda 2 okuva ku stage emanyiddwa nga ppaaka yadde eriraanye ppaaka enkadde. Mohammad Buyondo ne munne Wahab Ssendegeya beba boda-boda abapangisibwa, kyokka kigambibwa nti okuva ku olwo tebadda mu kulabikako. Tukedde mu kifo kino okutandika okunoonyereza kwaffe okuzuula wa Buyondo ne Ssendegeya gye baalaga n'ani eyabatwala mu ngeri bannaabwe gye bataategeera. Bannaabwe balumiriza nti ddala baalaba abasaabaze ababapangisa okubavugako era nga bateebereza nti bano be baatwala bannaabwe mu kifo gye baawambibwa. Baatwalibwa wano abantu nga babalinnye ne babatwalako ne babakwatirayo. Nibwa tukusawa mukaaga nga situbalabako tweyongere okubuuliriza baalazeewa bali luddawa amawulire gagenda okukeera enkeera ku lwokubiri nga batuga nti baakwatiddwa. Enkeera waalwo omuyiggo gw'abasajja bano gwatandika wabula nekizuulwa nti byalimu ab'ebyokwerinda. Batutegeezezza nti bannaabwe balumirizibwa okuba nga balina akakwate ku nfa ya Sheikh Maj Mohammed Kiggundu eyakubibwa amasasi masanafu nga 26 omwezi oguwedde. Olw'okwamulega agamba nti abantu abo baali bateeberezebwa okuba abamu ku batta omuserikale yatulwa ku bayitayo emasanafu. Sheikh Mohammed Kiggundu kirowoozebwa nti ekyamusa gy'emivuyo egiriwo wakati w'ebiwayi by'abasiraamu ebyerina kaaka kuku era ng'okufa kwe kwaviirako n'akulira omuzikiti gwa William Street Sheikh Yahya Mwanje okugombebwamu obwala. Abakola n'aba boda-boda bano balowooza nti kyandibanga poliisi eteebereza nti boda-boda zaabwe ze zaavuga abatirimbula Kiggundu kubanga ne bannyinizo bwe baagenda ku poliisi okuzinunula baakabatemanga bwe zirina emisango. Omu nannyini piki wano ku stage ng'aginoonyerezaako w'eri n'agenda ku CPS n'agisangayo nti ne bamugamba nti piki eyo abagiriko balina emisango gye bazza wabula togikola ki ogiroddayo togyogera nako. Twesudde mu ddene okunoonya abasajja abaakwatibwa gye babeera era tuggukidde ensangi mu disitulikiti y'e Wakiso gye batulagiridde nti amaka ga Mohammed Buyondo gye gali. Newankubadde awakatusisinkanyeewo baana balirwana batutegeezezza bye baalaba ku lwokubiri nga nnyinimu aleeteddwa mu maka ge okwazibwa. Patrona ejjanga ejjudde abasirikale nga kuliko n'omwami gwesimanyi mannya ne bayingira mu nnyumba ne bakyekye ne banoonya kati twa tetwasooka kutegeera ki kye baliko mpaka yetwabuuza mukyala we n'atugamba bamukutte naye nga tebaasooka tuwulira bamukwatidde ki. Bano era batutegeezezza nti Buyondo alina ku ddala lya bwa Sheikh era nga yali asaaza ku muzikiti gwa William Street. Kuba nabuuzaako olumu omukyala nga nti aa avuga boda naye ng'asaaza n'abasiraamu ku muzikiti. Mukyala Buyondo tumusisinkanye mu kibuga Kampala ng'addayo ku CPS okutegeezebwa wa baawe gy'ali. Ono naye emboozi gy'atuwadde teyawukana nnyo n'ey'abanywanyi ba Buyondo. Nsembayo okumuwuliza ku lunaku lwali lwa Sande ne bamukwata ku Mande ekiro. Tumubuuzizza ku ky'okwaza amaka gaabwe n'akikakasa kyokka ng'agamba tewali kye baasisinkanayo. Tewali kye baasangawo ne bamuzzaayo. Ebyogerwa ku bbaawa bisambaze kubanga ku lunaku Sheikh Kiggundu lwe yattibwa munne yali waka. Tagikwatangako kubanga era Kiggundu okufa yali akyali waka. Kati agamba nti omugugu ogwamulekerwa gwakulabirira mabujja agawerera ddalaana nga n'olumu banne ba Buyondo be beekwatakwata okumudduukirira. Kubanga nnina abaana ate nga bato ate nga mpangisa. Omwogezi wa poliisi mu Kampala Emilian Kaima akkiriza nga Buyondo ne Ssendegeya bwe bali mu mikono gya poliisi era n'abotola ekyabakwasa n'ekifo gye bakuumibwa. Kituufu poliisi yabakwata oluvannyuma lw'okutemulwa kwa Maj Kiggundu. Bonna bwe baalaba okubabuulira ddala ekituufu balina lufeenya si kyankizo. Ono kyokka tatubuulidde bingi ku ngeri bano gye bazzaamu emisango egiboogerwako wadde okututegeeza oba nga banaaleetebwa mu kkooti mu bwangu. Naye twagala okutegeera abantu bano ffe twogere nabo oba poliisi etubuulire ekituufu. Towulira mawulire gamukwatako oli oteebereza oluusi okubanga yafa bw'aba mulamu kirungi naye bw'aba yafa tekiba kyeyongera okutweraliikiriza okusinga.
okuwulira emisango egyekuusa kuttibwa kw'abakulembeze mu busiraamu kukyagenda maaso mu kkooti enkulu mu Kampala era ng'abavunaanibwa bali 18 nga bakulemberwamu Sheikh Yunus Kamoga. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.